omuti oguli kwe bibala gwa kuba mayinja nakulwale gwe munama gwe tutamla kulwalero tubera ku TikTok oko bakulu bano nange nagenda kuja ku TikTok nga befudde ekizibu nange negatta omukwabo atenga nina kapo nange yange nasoka nejiteka ngamba bano bakuba mayinja kale we tutandikida usaibu extra UG no zaneko program simula BBS refina njagala mubereko olunaku ndozo lwencha mwino kubera kumbe kubimimiza bana Uganda bali eyo aboba manyeche chiri mu Dubai nakulale nine Derek wa radio anyimide mu chikala chaka bichirunji nyo cha tabu nyo this side nina muna nina muna the muna. Beautiful lady thank you abali ogera tia muna muna bera mungu muna Muna. I like it. Mbani hizo na kwa kusebuti track. Na kubi serifaina. So mbuza kwa tulaba Derek. Aba tulaba na aba tuuliriza. Amanya Derek wa radio. Mwebale kubanga mutulaba. Mwebale kubanga mutio ninze. Yeah. Aba tulaba na aba tuuliriza. Amanya maimuna. Mwemuava muna. Yes. Mwebale kutuagala. Mwebale kutuuliriza. Kari. Kujia Dubai nga ondaba wentu dewano. Chino kwa chita watu chino? Wanabaitamu Ariga. Ariga, ndi mu Dubai, chekeza ndi mu Dubai. Nenga vyo nabia kule duwa bagana wafamu Carlet, Global Service, mkanda wafutekeza nti. Ngoyaga lo kujo kule Dubai, unonya kali mka ganyi, uri Uganda bi ganyi. Uwela likile wa gambi Dubai, uje Dubai, ya chenjaga tu ugeleko. Luwacha babile Dubai, baweleza message, babile ili Uganda, bati sabano kuje. Nenga mu Carlet, ye company, yuka ino join okwe siga, okuja wano, unofuna kali mwa tewa genda kula vila bulu unji, mganda wange, visa, ticket, ulichimu, ujono nyo mulimba, kuno nyezo mulimu, wayaga kula wa maid, wayaga kula wa skali, wayaga kula, imi mjajiri wane Dubai, Mukalnet Global Services, mganda wange, inaba ya simu yeri wansa wa mkaboksa, ujole ngirao, uja kuwa yogira kuna hapa kuru, timu nene nyo, timu kawelete, liko Kim, msajia kawelete nyo, Uncle Michael Mukalazi, wa Mukalnet, na yaya bachi kwa sanya mpola mpola, tuina ziyade, ziyade mnayaba mwadumu chitundu mnuwali, bachukua sanya mpola mpola mganda wangi. Jangu, besige, manjibu wesi, bojira mu company, tegele kanga wantua jimanyi. Chipa chanja ulo nyono kuja, nomu, tunagamba, company ya fe, kula weti. Ati wotaba opening oleta omwana wanu Dubai. Ngatumbuli denti ugena tani kila wana, tamanji ajia kubona wana. Then, Pop African Restaurant, kufayo tuwajia, tulia ruombo, tulia chenyanja, chinechiriko, gravy. Adili kinde dozo tero yita yeyo. Kujanga yonyo. Restaurant ya feyo. Okay. So mkanda wangevi yeyo, abigateko, wababa utusa mdo bai tobo na wana. Bali mchipu ya bachiri, tewa bachita naif? Naif. Naif. Nenga na yodeira. Na yodeira. Ha, na. Tuja hige yuga wano Dubai. Utunatuke Kampala. I'm going to shireka naif. I'm going to shireka deira. Kare, kwa ni nizambu tongole. Na kuruwa lero, tetua ebirevi. We are loved, so okay, to be can enjoy to get a point as again. Okay, I'm going to come to Tulaba. A bunch of following up social media, but to bang a twin following to a ambiatia of Vuka, Ari, Ari Waka. Instead of a singer, but to bang a tukura and go or look social media, you know, Mukuto Gutta, Bantu Abanji. A number, Bulichoko, or a step joke or a man about which I get a coach to Gaza social media, or what we call a step ngambi, a man a judge to Ara. Unakuraliro Derek. Situgena kunyumia kubia alavu ya bilo. Okay. Njagala tu advising umufukali yeyo. Ngayagala kuja Dubai. Ayagala kola. Mbele ganye Uganda. Na auli ayagala je Dubai. Na yu auli late bogende Dubai ate chosanga. Basinga bala BBM TV singo kuwela mu Dubai. Umwana soko mutangaze muko. Ngayagala kuja Dubai. Before nga tanaku uliza bili abali ya waka bivabuli. Maiba motivation speaker na batu wali. Ne wani ila mwebali tebabu na mungu. Abali waka jebali. Ataba singia dilanga tebatu kanga kwa. Teba mani chichiri wanengo. Kata chiso kacha vyo na. Omuvubu kari ya tulaba. Bobumba nyintu ya gala kuja Dubai kukola. Echikuwa atagana no kunyomo ya mulimu. Ochileka kuchisawe Entebbe. Echikuwa atagana no kunyomo mulimu. Ochileka kuchisawe Entebbe. Amalala ogalika kuya yapoti Entebbe. Ngo ze wano omanyizi ze kukola kunonya sente. Baba kulese ku cleaning jango cleaning. Kuba o cleaning ya Uganda subira nti kuliko sente zili yao. Neka ti cleaning ya wanitanikina mkakadaka. Mduwacho patoka kola. Wano toti anti tugenda kusekerera nti obo cleaning. No ogo mulimu gwa bulijjo abantu bagukola. Fetuli wano na fetukola. Tuina budobo nti ate tuogere kuona cleaning. No. Jango ngo li focused oze kukola. E Dubai emirimu ejiri mingi. Abantu babuza wane emirimu ejiri mingi nyo. Osobola okujja ne weyiya
tukizo bota ndikide mu cleaning sigwe mulimu gwenjaga nesibeka nyo ne just ngwe lake example gona gwo boto kideko tandikira ku mulimu ogwo ofuna experience ya Dubai ingeri batambuza batyo bulamu banonya batye emirimu koze nange omulimu gwe naliko nagufunira ka experience sigwe gwali omulunje guli yawo ne nali mfuna ka kasente abantu batangaze watandikira ku mulimu chinga wakaje Dubai nze natandikira ku mulimu gwa factory helper ngatuweleza tukola company ebajamba awo nziji biki ngatuweleza ku site ezenjawulo nagukola ne ngoma nga teri muntu gwe ngamba Uganda sagala kwera likiriza abantu bali eyo ne nga nkimanyi nti omwezi ogugwera kunfuna akasente ko kitegeera ne nkola okumpi omwaka mulamba ne nfuna experience ne mwaka teri mba ginonye bati ne nfuna mulimu gwe nali njagala kuba nakiwa obudde kitegeeza kyetaagamu obugumiikiriza bw'otaba mugumiikiriza oyinza okulemwa olemeddwa yes wane ekintu kyawo nekyetaagamu obugumiikiriza kubeera mu buli ngeri yonna oba ojja kuwangula kasita ofuna experience ya Dubai teri kigaana oba onfuna kuludalwa muna ngenda kuddadeyo omwana obwala aliyo manyi basinga bagamba nti baka babaita bakadama ndi omwana gwoli Uganda kale tuganye bwe wamwe muri bulungi omwana omulaba agenze kuba cheye bwe tumatuma lwachi agenda kola chi kuba cheye omwana obwala ave Uganda saa wenu ayagala kuva mu Uganda laba video yenu aine kirote cyo kujya kwa Dubai akole gwe banga lyo mazeyo byo ise mu binji kicyo nzo mugamba ngatana kusimbura kuva Uganda wabata nawa kusimbula kuva Uganda ngoze muneno kukola. Ekintu kyoyina okulembeza mu nsi muno ze mpisa kusaidi yange. Empisa nadala mwana zemu okola mu kiyumba. Empisa zijja kusobozesa okumalako. Okubanga toyomba, like tovuma, ngowa respect ya omuntu ye. Omuntu abajja kwagala no wabanga aine empisa embi. Naye okusinziira ku ngeri gy'omuyisaamu nga iyo omuntu abajja kukyusaamu nga tayagala kufiira kubajja gamba bwenamumemmere olwo ndi kubaana bali mu biyumba bwenamumemmere ne simuwera saraliwe mu budde ajja kugenda ate bw'ana agenda sijja kusobola kufuna mwana ng'ono asobola okukola buli kimu kyenkola ki kyemuwanze empisa kye kimu ku kintu ekyampangaliza mu kiyumba ky'omuwarabu. Yes, olina okuba n'empisa, ate ekyalo olina okumanya kiki ky'oyagala, olina okumanya enkwata ya sente naye mataringa. Kubanga zo sente zikuume bw'oba otuuse waneeno, sente zo zisonde, ozitereke, ze zijja okwongerako muno mu Dubai, kale oleme kuviiramu awo bw'otyo. Osobola okuva kwa gw'omulimu, sente ezo n'ozisomamu, n'ofuna ekintu ky'osoma wanene Dubai, n'ova mu bwakadama ate n'ofuna omulimu omulala omulungi. Wow. Kubanga ly'omaze ng'okola oba n'ebbanga ly'omaze eno mu Bawarabu, wali ofunye omuntu yenna ku discouraging ku mulimu gw'okola n'agamba nti oyo kyakola kiri bwe kiti, oyo kyakola kiri bwe kiti, byakola tebiri mu makulu ng'omuntu agezaako kuzza wansi. Yes, of course. Kati olaba omulimu gwe nasookerako wanene Dubai gwa kashia naye nga nkola mu restaurant nga nkola kwa kashia naye nga salary gwe nfuna waneno okola mu fast food service kubana abali mune mu Dubai gye gimu ku mirimu abantu gye basinga okola ki okuyisaamu amaaso kubanga tufuna salary omu kwa semba yo kuba omutono naye nze muna nze nganza sinyo masente nze sinyo masente kuba manyi wemba sikola bana banje eyo abandaba abagamba kati muna ali Dubai takola bigambo bingi nze sinyoma sente kuba mmanyi kiki kyendi fuba nnyo okulaba nti mpa kyendi ekitiibwa kubanga ezo sente zenfuna bangi beegomba okukola ki okuzifuna so nfuna negativity mungi nnyo okusinziira ku mulimu gwenkola nze ebyo tebindya kubanga gwe omulimu gwenkola bangi bagwegomba okitegeera so omuntu olina kuwuliriza negativity z'abantu olina ku just be focused manya ky'oyagala okole ebintu byo. Yes. Derek, we tudda ku side atubadde kuba n'abakulu abeeyita mu motivational speakers. Olina ajja n'ayogera ebigambo bw'emiti n'ayogerera abaana bali e Dubai bakola kino bakola kino bakola kino. Derek, angagwa omwana ovuuka ali ene Dubai obulamu bwo si bubi olina kyeweekoleddewo kyemmanyi era naawe olwo olabika bulungi. Waliofunye kwatakayo n'omuntu n'akwataki nga n'ayogera ebigambo banje babera yeyo mukitegeera naye of course si buli omuntu obogenda kumuddamu banje boogera naye atera nemwe like wali abantu abatu discouraging nemwe we batu discourage nze obo ino mpuliriza ne mpikinga mu okitegeera but I will not respond to that naye nge ebyo natu bisubira biba bijja kujja mu nsi eno tebayinza kwogera ka 100% perfect okitegeera so kitegeeza
ebyo byo tubisubira bino kubanga byikola kibawo ne ebyo tibituja kumulamwa okitegera so omuntu yena ali eyo ayagala okujja waneno kola tokkiriza abantu beyo kumala mu maanyi by the way nekirala waliwo abaana batera okumbuuza Dubai oba tosomye osobola okujja waneno oba oyina ebitabo oba tolina bitabo osobola okujja n'ofuna omulimu ate ogusasula obulungi oba okitegeera kasita ofuna experience ate era n'esente esobola okukola ki okweyongerako so ebitabo si bikulu nyo tebabikulembeza wano naye ate nawe alina ebitabo era osobola okufuna omulimu okusinziira ku bitabo byo okitegeera so omuntu yena aliyo batomanyi luzongo kasi tukola n'abantu wano nga bakozesa sayini okitegeera okusobola okukommunikatinga naawe kitegeeza kitamanyi luzungu naye amaanyi agalina agakola kasitoma nga amaanyi ogalina obwongo buggule oba ojja kumalako waneeno ebiseera bisinga bagamba nti naddala abaana b'obuwala abajja eno mu Dubai tebazze kukola oluusi bagamba beetunda bagamba ninamu abalenzi bakuyita kwetega simanyi n'abalenzi beetega okitegeera ebigambo ebyo nga gwe omwana ali ku mulimu ofokasinze ku mulimu gwo n'owulira omuntu ng'agambyeko ekigambo bwekitinagamba okansokewa muna omuntu n'agamba nti muna olimu bakuyita kwerenga kwetunda noso omuntu n'agamba ekigambo bwekityo kiruma by the way omuntu okuyita ekintu ekyo naye nga bwe mbanga sikinkola then kati gwe mba sijja kuwa budde kubanga oba tumanyi kiki kituufu kyendi just oyogera bantu bakuwa attention naye nga omuntu gw'okyogerako sikyali kati mba siraba lwaki mba nkuwa obudde yes just kwagala kuzza bannaabwe wansi nakubononera mannya kuba erinnya si kintu kyangu kyakuzimba naye omuntu wadde eyo n'ayagala okuzannyira ku linnya ly'okoleredde awo bato olina kumuwa time okwongera ku kyamuna kyemmanyi abasinga okwogera ku bintu ebyo nti abawala beno bajja kwetunda abasinga basinziira ku dress code ensi gyemulaba eyokya toyinza kwambala bintu maganda yes enense eyokya so abaana balina okubeera free okitegeera ekyo kikufosinga okukyusa dress code okitegeera tebajja wano kwetonda olingiza bweru n'owulira amaaso gakutta omuliro muwulira mutya ng'omuntu akali nga ali mu Uganda discouraging abaana okujja okukola nabagamba nti temugende eyo biki bino biki nga babatiise nnyo kati kankubuli okusookera ddala nze muzadde wange namuwaako namubuulirako kibulizi nti njagala kujja Dubai nga sinaba kukitandika ki processing nagamba we Dubai bafa Dubai biki teri bulamu bulungi saabiwuliza zena processinga kintu kyange muzadde wange tamanyi naye kasanatuuka nategeera nti nkola ndi bulungi kyamusanyusa oba okitegeera so omuntu yena ali eto omuntu nga tajjangako mu Dubai taku discouraginganga tamanyi kiri wano tatuukangawo so oba gwe owulira ng'oli eyo oyagala kujja kukola kunoonya sente kozensi yaffe mugiraba embeera eriwo leero baggulawo enkya baggalawo leero baggulawo enkya baggalawo ate so olina kubeera smart n'oyiga okukola emikwano ku baana bannayuganda bangi era bw'oba tolina mulimu olina okweyogerako mu banno mba mutudde ne bagamba naye tuli wano tunyumya naye nze sirina mulimu just olina kubeera smart tolina I don't know how I can say it. Olina kubeera mugezi wano okufuna omulimu ate olina okumanya kiki ky'oyagala yes embeera okwanguyira wano wano kambabuuza kino ekibuuzo bono mu Dubai kituufu waliwo abaana abali ku street soko nga basulako bannayuganda tebanafuna mirimu nga bajja okufuna emirimu naye nga kiba kizibu osobola osula ku street wanene Dubai kiba kizibu okuleka nga lwaka mulimu abantu mulimu abantu abayaye wano asobola okujja abaana e Uganda ate nga munnayuganda muno nakuleta nakusula wano oluusi omuwadde ssente ya visa ya myezi esatu akuletedde ku ya mwezi gumu nze kyenyinza okwongera ku ekyo abaana kwe kubeera careful kubanga nze nawulirako abaana nga banyuma byennyini abaana abakirimu kozi kyo kituufu ne Uganda abaana gye bali abaana beetunda just omwana bamugamba nti tukutwala Dubai kukola tetukwate n'oba tolina passipooti its okay omwana ne bamuleetera wano eno ku bwereere nga passport buli kyumba kimukoledde ekitegeera olw'okubazze waneeno okukola nga kampani ezo ezisinga tezibeera na registered tezimanyikiddwa naye olw'okuba omwana awulidde ekintu ekyaki eky'obwereere n'agamba ngenda Dubai bwe batuusa wano nabajjako obutabo wano Dubai nga tolina ka passport embeera eba egenda kukunyiga so ekyo kifoosinga abaana ogenda mu bwamalaaya era ebatuuka waneeno ne babatunda mwaba abantu abo abakola ki ababadiringa mu bwamalaaya kati omwana ne bamugamba nti okuwa akatabo ko olina okutuwa ssente bweziti okitegeera kati embeera eyo neemuleetera okukola ki kugenda mu bwamalaaya wewaawo era wetugambira nti muganda wange kyolina okukola kiri kimu kwesigama naffe aba mukalnet mukulu mukalazi ekirungi abeera mu Dubai obuseera ebisinga osanga agency
ngeriri bali mu Uganda ayagala sindika abana bajiwa nabone bone tamanji babira niyo mukuru mukali net mukaz ane team yona team kim aziad bona babira mu Dubai bakwasaganya ngo yagala kola mu Dubai enamba yesimu eliya wansi bakubireko osoko consulting omanye kibembazi je Dubai kubulira tumuganda ngo woje Dubai kino ne kino kye kiriwo tugenda kukolera kino bobanga tobikiriza ngambo na wagambi bato urabanga tamuze bakolera mu tozikiriza don't come. Yes. Atena mwe abawangali ya mu Dubai namu connections muzilina. No mwana yes. Osomu directing ano mugamba asobola okujja na muna osomu directing omana naso okujja no mugamba. Boboze aso kufuna na following ana gamba ndi mu Dubai so kunyamba mu kino ne kino kitegeera kutwalira mu. Kitegeera. So abana baje oba Uganda mujikaliza Dubai nene space where emirimu ba creating abuyirucha. Totia mujje tukole mujje tunonye sent. Sent wano weziri kitegeera. So temudeyo ne mwetuulako. Mpozi ngo ina chocolate Uganda ekiyingiza sent. Au kubanga ewakawe wasinga. Fina tukola na etukolera kubera waka. Kale nga tumba umba Derek tu Uganda nzabali yabali wakesa we na abalaba abalaba bavuka abanyirira tabe yagale nyo ka message akoyizo balekera esa we baganda bange mweberelemu embera mujiraba babagambi company bajita mukalneti genda yo consulting kitegera omulimu gono ogulyo totya jangu utandike necho kichigendo kuwa chechi dako masa kitegera so mje tukole ojja kweyagala wana Dubai kastofu na maka senti bulambo ojja kunyumira nabe wake boli awo ojja kubokola cho okulaba ngo basanyusa muna in last message to the girl child there plave sa wenu girl child mwekume yeah abavubuka bangi ba abayayi bana bikumye nyo temuliriza abavubuka abayayi Just mwekume, omanye chicho ya gala, ebirungi biri mu maso. Biri maso baba mulinda? Biri mu maso mulinde. Emikolo jaddi bakulu. Sawa yo nando akwa mugenda mamune. Mumbuli lorunaku tulabwe basodo pushing. Nga kumi chiwedi. Wanji? Mutubuli lorunaku wama. Nga kumi omwezi. Umana kimu abadati. Kimu ino mkulu baida. Guli yode. Atona ina senta soko ngulira tiketi. Nze mugulia ticket. Nje gulile. Kim, obadde otya? Mukalneti kugulira ticket. Mukalneti bayino chikola ko. Kati nze omukuru okumukoro fetjabera walinga faba weleze bifana ibotereevu e Uganda. Ati babere nga bagala okumanya bifeno naye nga twasola kujjayo. Babera mukoli mirabana bali Dubai. Kujja mukoli mabukoli mujja koli ma. Mukoli me. Nefe tuli Dubai tuline Derek ne muna kati zani who is me? Ntudde mu ntebe kali kibalumi. Sabye byo BBC final program sura round about zera saa kumpa kumweza kaongezi. Obulamu e Dubai tujja boli zabonna. Onna nga wino kupira muganda wange. Chono kula chimusi gala ko subscribe nga kusabitu tuwaka. Nange sa divorce. Kabaka ya ajakunsi mampola mpola. Ajakwete gabwetezi. Nange baansime. Mbele ulunji kimu kukamera badeko ne ku sound. Mbele ulunji mwela watu mchibu gachi? Deira Ariga. Deira Ariga Muntinda Stretcher.